Okay, tugenda maso ne Uganda lifestyles. Abaganda bagamba nti embwa bezanyikiriza ekiriba emala n'ekirya. Olugero lw'Abaganda si lwange. Waliwo omuvubuka ono mu myankole eyakajja ku sini gwe bayita Reggie. Reggie ono alina akayimba akapya ke bayita Omusheshe ke yakubye ne Spice Diana. Agafulumya mu nkubo nga baligatanisa okulaga nti waliwo enkolagana wakati wa Spice Diana ne Reggie nga bagamba there is a secret dating in between these two people. Reggie avuddeyo ne yegana ebintu bya Spice Diana bino agamba nti ye muyimbi ayagala nyo Spice Diana kyovole byasalawo n'akola ne Spice Diana kolabo eyo amugamba nti amwagala nga sister nga mukwano gwe nga gwe yegomba so si nga girlfriend oba ng'omuntu gw'ayagala mukwano. Reggie avuddeyo n'agamba nti ye ne Spice Diana tewali kigenda maaso era bagenda byasanguza n'okubyogera agamba nti si bituufu. Ye ne Spice Diana bakoze bukozi kolabo okulabika nti ampushinga era kolabo yabwe ekoze nnyo efuse y'amaanyi. Reggie ono abadde amanyikiddwa mbalala yokka ne Western Region but oluvannyuma lw'okuba akayimba koninga omusheshe simanya sikyali singo n'ebirala akayimba kalabika nti kakutte emitima gy'abana Kampala era nga kapushinza Reggie okuba nga kamugya embalala ne kamusaza wali mu bitoogo okuba nga kamuyingiza ekibuga wano era nga y'omu kayimbi kati abamanyiddwa mu kibuga as per current era nga akutte so oyo yeyo nenga yagamba nti there is no any deal wakati we ne mwana mwala Spice Diana agamba nti ba mikwano bukwano ba partner mu business not in any other issue behind that one. So tuli ku Huge Lifestyles mwebule nyo kwanga mtu gubele diga yu klifsala bera achivela munyonyo okubanga setting amatane kamera kwanga bigena maso.